kati basazeewo basobola okubanga abawamba ebintu bya bakadama abavudde mu mawanga g'Abawarabu okweyiya oluvannyuma lw'okumalayo ennaku zaabwe 14 nga enkola bweri gavumenti yateekawo nti buli ava ebweru wa Uganda oba buli ava mu nsi z'Abawarabu eyo ayina otuukira mu kalantiini okumala ennaku 14 ennaku 14 zoka ze gavumenti yateekawo osobola okubanga etangira okusaasaana kw'ekirwadde ekya COVID-19 naye abakwasaganya ebintu bino by'okulanga batangira ekirwadde kino oba okwaniriza abava mu mawanga g'Abawarabu oba mu nsi endala zonna zonna balansi omize emibi okuwamba ebintu bye bakadama. Okyali ku PROJOURN Media kwera kwoli essaawa zino gwata na subscribinga fubanye okulaba nga osubscribinga obeere nga tolina kyosubwa yadde togenda suwa kintu kyonna as long as you hit the notification bell akantu kalinga ekidaawo wansi womala osubscribinga kasobola okubanga kajja. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team Kuwait, Team Jordan, mwena mwena Muscat, mwebale nyo okwekumira PROJOURN Media. Olunaku olwaleero amawulire agaakajjamu ofiisi zaffe wano. Amawulire gava mu bakadama era jukira abaganda baffe ebiseebisi saawa zino kyekiriwo bali mu kudda bava mu eyo gye bakolera mawanga g'Abawarabu basobole okubanga abadda bakadama ne basekadama bonna bali mu kubo bakola ki bakomawo era nga saawa zino kyekiriwo ekitambula saawa zino we njogerera basobole okubanga tufuna okwemulugunya okuva mu baganda baffe basobole okubanga babateeka mu kalantiini ngera okwemulugunya kuno kuli mu byakuwamba bintu byabwe. Mabega kao walu tuwabakoliyako egulide elimu ngali kwatagana ku hostel emu emakerere baita Garden Courts era mwalimu ensonga z'okuwamba ebintu bya bakadama ebyo ngera ebintu bino biwambibwa abantu batwasaganya bintu ebyo oba batwala bakozi ba government wenjo kigamba unako olwaleero egulide liri ku Douglas Villas. Emabega kao jukira waluo grupu ya bakadama ne basekadama abasobola okubanga abamalayo bamalaye emyaka gyabwe kontrakti yabwe yaggwako gye bali bakolera Oman bali saidze Oman juka twagambye mu yo story eri waggula osobola okubanga ogikeberako twagambye nti waliwo ennyonyi ejja Airfly Emirates ngere ereeta ba Saudi bano ba Oman be basobola okubanga abajja emabega kawo bano bw'otuuka mu Uganda gwe kadama ali eyo bakwaniriza bulungi ku kisaawe ekyennyonyi entebe ne basobola okubanga bakutwala mu kifo bwe bakubakunganiza bonna bonna abava ebweru ne malayo ennaku z'14 kino ekintu yenkola naye waliwo enkola saawa zino eriwo etali ntuufu eri ku Douglas Villas. Douglas Villas atagimanyi gw'oba omanyi Makerere ku saidi ya Sedati oba College of Engineering ekyemmanga awo ku Sa Apollo ku luguudo lwa Sa Apollo awo Douglas Villas wenyini weesangibwa awo nawo bakuumirawo okwo abantu abava ebweru awo bano bakadama abaze ku abatutuukiridde ku mikutu gyaffe migattabantu okubeera nga batuusako okwemulugunya kwabwe ffe tukole omulimu gwaffe nga obannamawulire tusobole okubanga tutegeeza abantu abalala kigenda mu maaso tebagwa mu nsobi y'emu oba tebagwa mu katego ke kamu oba bakwasiza amateeka basobole okubanga bagonjola ensonga eno olw'okubanga PROJOURN Media buli omu agiraba abakwasiza amateeka abakulu mu gavumenti bonna bonna babeerako eddoboozi yaffe lituuka wala nnyo batutuukiridde ne batugamba bwe babaniriza ku kisaawe entebe basobola okubanga babatwala ku Douglas Villas bamalewo ennaku nnya ezo ennaku nnya babasabiramu ssente 26,000 ezo ennaku nnya bwe bazimala awo ku Douglas Villas awo gavumenti bwe bajja ne batwala mu public places oba ebifo ebyenjawulo bye bateekateeka okubanga bimanaginga COVID oba okwaniriza abantu abazze nga bava bweru okumala ennaku zaabwe 14 bwe babaaniriza ku Douglas Villas wano bwe njogera nyini basobola okubanga babasaba 26,000 okumala ennaku nnya gwe kubisaamu awo olabe ssente mmeka ze bali basasula buli lunaku bw'okubisaamu ennaku nnya n'26,000 otegeera nti ssente ze bali basasula nyingi nnyo just bwe baategeragana n'oli nti kajja tubeerawo oko wano nga bw'olaba abantu balala balina bizinesi zaabwe nti hostels bali tezikyakola nti abeere ng'akwasaganya ebintu ebyo mpolampola kuba amasomero baagagala abaana b'emakere tebakyasoma so n'aleeta ababaana abo oba baganda baffe mikwano gyaffe bakazi baffe ne batuukiramu ekyo ekifo okumala ennaku nnya ennaku nnya zaabwe we zaggwayo yabakola akabadi we batuukira ennaku olwasooka yasobola okubanga abawa lisiiti ne basasula ssente ezo zonna zonna 26,000 egya 26,000
ne baba wali sitting eraga no balance enako za benya weza gwako yasobola okubanga tabanyega ngalinga abaleseo babira babirawo kalinga kabadi eragwe kadamo base kadama aliyeyo oyino kino kitegeera gwe mulimu gwa fefenga abana mauli okubanga tubategeeza ekigenda master mugwa muzine nsobi enako enya weza gwako yasobola okubanga abalekawo bwe batuuse kati okubanga ababatwala mu public places yasobola okuwamba ebintu byabe okwesasuza wabula bino ebintu yabiwambe n'abagamba nti bwe mutasasula esente zange oba balance yina yina temugenda kusobola kuba mukola ki butwala ebintu byamwe so bino ebintu banakadamba batobanyeyo gye bava eyo okubanga basobola okubanga bafuna bino ebintu baba bakomyewo nabyo batoba nnyo bayita mbugubi Oman tubadde tujukira abadde story nyingi z'okutulugonya bakadama bayita mbugubi omasa ongenda kutera mu voice notes abasoro kubanga batuweereza amaloboozi gabe osoro kuwulira okwemulugunya kwabe boke nyini nyini ngabe mulugunya ku nsonga eno nyini nyini bw'omuntu bw'abanga avudde ebweru najja ne mutegeragane ennaku nnya n'azikusasula ne zigwa n'omulagano balance ennaku ennya bwe ziggwako gwe n'owefuula nti temwina buzibu tewali buzibu mugira mubeerawo okwo amaloboozi genda kuba mugafuna bulungi nnyo ngenda kuba nga bateerako nasikwe mbannyonnyoleko katono ennaku ennya bwe ziggwako n'omugamba agira abeerawo tewali buzibu olinga amuweereddewo ku bwereere ne kaali kabadi yabaweerawo ku bwereere ne lisiti eragano balansi na nibongezayo ennaku nasobola okubanga anoonya wababanjiza ssente endala gwe nanyini hostel oba nanyini kifo kye babaddemu ekyo tolina buyinza bwonna buwamba kintu kya muntu yenna tolina buyinza buwamba kintu kya mwana yenna nkiddamu gwakusatu tolina buyinza buwamba kintu kya mwana yenna tomanyi bugubi bwayitamu okubanga afuna ekyo kyafuna poliisi weeri abakwasiza amateeka weebali ku lwaki bw'aba aganya okusasula ssente ze z'oba ogamba ate zitaliyo ku lwaki tumukwate n'omutwala ku poliisi mukwate mutwale ku poliisi ebikwasaganye obeere ng'omuguddeko omusango tolina buyinza buwamba kintu kya mwana yenna yenna gwe kadama ali eyo bw'okomangawo kana akatego tokagwamu bwe bakufuna wali teri byakubuzaabuza nti tuke tukutwala eno jangu ogira obeera eno mu private simanyi private quarantine places then bamale bakutwale baleke bakutwale bagambe bakutwale ddala mu public walo gavumenti ebifo byeyateekateeka nga bye bino ebyaniriza abantu ababavudde mu mawanga ngaaga ag'abawalabu waliwo ekifo ennambole weekiri bulungi kya bwereere tokkirizibwa kusasula yadde n'ekikumi so gwe kadama planning okudda essaawa zino obanga wabuukinze n'ennyonyi ekyo jyangu okirina mu mutwe nti olina omala ennaku 14 mu kalantiini naye ate tebalina kubba ate toyaayaanira kgenda mu private okubanga okozeyo ku busente bwo nedda bagenda kubbirayo bano bakadama kankwe ku maloboozi gaabe osobole okubanga ogawulira bulungi nnyo ddala kankusibulire wano kuba amaloboozi gegenda okukulekerako osobole okuwulira okwemulugunya kwabwe naawe wenna alina okwemulugunya okulala osobole okubanga otuweereza oba otukontakitinga ku nooti 7 nooti 2 nooti 7 19-51 sobole okubanga tukuyamba ffe mulimu gwaffe kutegeeza ensi oba okutegeeza ensi ekizibu kyo sobole okubanga kikuyamba mu ngeri emu oba endala mwebale nnyo mwebalire ddala naye subscribinga sharinga commentinga likinga tubaagala nnyo tuli wano ku ddagala sipoti ne twava Oman naye omukazi twamuwa ssente naye ateeka ku lisiti kino no balance naye kati otwogera omukazi awambye ebintu byaffe abiwambye abiremedde atugambe tetulina gye tulaga ate nga 14 days aweddeko naye awambye ebintu byaffe ate nga tuli bangi tuli baana bangi wano awambye ebintu byaffe ate nga tubadde Oman nga tetukola nakukola nga tubonaabona obubonyeebonye bukimu ffe twakyekolerako naye omukazi awambye ebintu ffe nabiga tetulina gye tulaga kizibu ekiriwo bwe twali tuva Oman twasasula ebiyalo 26 ne tutuuka ku kisaawe ne batugamba nti mutuwe empapula abasinga obungi tetulina mpapula zaali zituleeta wano ku ddagala sivira kati n'atugamba mbu buli yasasudde 26 alisapoozi zigenda ku ddagala sivira then ennaku nnya bwe ziggwako batuzze mu public facilities ne tukikkiriza ne tujja wano then we twamalako ennaku nnya teyatunyega ne tuyingira ennaku 7 n'atugamba ayagala balance ne tumugamba mukama waffe tetulina balance wabula batalira amagezi batuse mu kifo kya gavumenti
Nasoka nagana. Bwe yaleete motoka nagamba oke mulinye naye ensawo zonna temukola ki temuzitwala okujjako nga mufunyeyo akasente kemunnyongera. Ne twekuba kuba twamwongera emitwalo kkumi. Essaawa ya leero ennaku 14 ziweddeko atugamba ayagala balance eyasigalayo naye nga ne lisiiti zeyatuwa teyatuteerako balance. Kati essaawa eno ebintu byonna abiwamba agamba nti ayagala balance.